Musonyi we baganda bange ne banyina zeka network akabadde kacyankala nnyemu n'ekiwaka yange bagikyankalanya nnyo baluwana nnyo okulaba nga bagizikiza baluwana nnyo okulaba nga sijja live kulambika nsonga baluwana nnyo okulaba nga situsa bubaka bwange naye njagala okubategeezaako mu ngeri y'enjawulo bakama baffe oba abeyita bannannyininsi nti nze bampita yeekolera itongwa. Nze yeekolera itongwa ninganga amazzi. Amazzi tegazibirwa kkubo. Ne bw'ogazibira line kkubo. Boga waguza ne geenoonyeza kkubo. Kakati abo bonna abalowooza nti lwe najjanga live nga network bagikwatamu. Nze nja kunoonyanga engeri yonna gye mpeereza abantu bange. Era bantu bange njagala okubategeezaako nti ensonga lwaki sikyabwa update sikya postinga kintu kyonna munnange Facebook page yange bagiteekako obukwakkulizo tekyalina kupostinga post yadde video. Ekirere nnyo kye nsobola okukola ku page eno kujja live naye era okujja live bwe kiba nga option yokka esigaddewo nayo nja kugigumira kubanga nayo nze yeekolera itongwa njisobolera ddala bulungi ne bwe kinaaba kinneetagisa kuwuliziganyanga n'abantu bange omulundi gumu olunaku nja kukigumira kubanga obubaka bwange bwonna bwe nnaalitadde ne muziposti endala nsobola okubupakejinga omulundi ogu ne mbuteeka mu live video era njagala okutegeeza abampembe mwenna abagezaako okuggalira yeekolera itongwa ibwe nti temusobola yeekolera itongwa nga bwe mbagambye. Alinganga amazzi. Amazzi tegazibirwa kubo. Amazzi mu buli mbeera yonna gasobola okubotola. Amazzi mu buli mbeera yonna gasobola okuwaguza. Era njagala okubategeezaako nti nja kubaweereza mu mbeera yonna ey'obugubi. Temwerabira okusubscribinga ku YouTube channel gye bayita Jeno Itongwa. Yeekolera. Eyo nayo obubaka bwange bujja kutambulirangayo era njagala okutegeeza abampimbi bano nti mwekaabireko kubanga nze yeekolera itongwa nga bwe mbagambye nti ndi mazzi tewali muntu yenna asobola kuzibira kkubo lya mazzi. Kakati waliwo ebigenda bitambula ennaku zino mwenna mwenna nkakasa mubirabira ddala bulungi nkakasa mwenna mwenna abalina essimu n'abalondoola ebigenda mu maaso mu ggwanga mubiraba. Ebiraga nti mwannyinaffe Spicy Diana musimanya yatta omuntu yakola biki mwenna mukimanye nti state ne ba mafia be bali mu kulwanyisa Spicy Diana oluvannyuma lw'okulaga interest ze mu kuyimiriranga n'abantu. Spicy Diana y'omu kuba artist abayimiridde n'abantu mu mbeera ey'okunyigirizibwa abakozesezza eddoboozi lyabwe okuyimirira n'abantu abakozesezza eddoboozi lyabwe okwogera ku bikyamu ebigenda mu maaso mu ggwanga mwenna mukimanyi nti mu Uganda Spicy Diana si ye muyimbi asinga amaanyi si ye muyimbi oba asinga obunene naye abayimbi be twali tusibiddeko olukoba nga tulowooza nti be basinga amaanyi baasalawo okubuniza emimwa gyabwe ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga. Mwenna mulaba ekitta bantu ekiwamba bantu abawala ne basiranira mu nsi z'Abawarabu abayimbi bonna ne bafuuka kyesirikidde oba ne bafuuka gadubiire ne bafuuka ababunidde abatawaayo maloboozi gaabwe ku nsonga ezo zonna ezigenda maaso mu ggwanga. Spicy Diana ayimiridde naffe mu mbeera yonna mu buzibu bwonna era to the extent nti ne bwe twali tusonda ssente ez'abannyinaffe ne baganda baffe abaasiraanira mu mawanga ag'Abawarabu Spicy Diana yakwata ssente ze zisoba mu miliyoni ennya n'aziweereza zinunule abawala ab'enjawulo okuva mu gw'amawanga g'Abawarabu basobole okudda okwabo bwe kubanga mwenna mukimanyidde ddala bulungi nti waddeeka waba wabi naye waka wabeera waka nti e Uganda osobola okubanga enjala ekuluma n'osisinkana omuntu wemufaananya olulimi n'ogera n'omugamba ti muganda wange enjala ennuma mpaayo olukumi ngule ku kiwogo ate ky'otasobola kolera mu nsi z'Abawarabu naddala ng'oli mu kiyumba. Spicy Diana y'omu ku baanunula baganda baffe ne bannyinazi abaali bakwebedde oba abaali basiraanidde mu kiyumba
Kakati mwenna mukimanyi nti abadde awuliziganya bulungi ne First Family eya His Excellence Bobi Wine Kyagulanyi era amazaalibwa ga Bobi Kyagulanyi oyo yali omu ku ba makeup artists sina yali omu wabula yali makeup artist eyasiga First Lady makeup okunana ku mazaalibwa ge. Bino byonna abasajja bazzenga babiraba ne bakimanya nti eddoboozi ly'omuyimbi omu libaddenga libatawaanya libaddenga libafuukidde ekizibu. Kakati bukunega tako abayimbi abenjawulo oba abayimbi abalala guna abagutya kye bakola kwe kusalawo okutta omuntu bo bennyini bennyini kubanga tubamanyidde ddala bulungi bakiteeke ku Spicy Diana era bw'oba weetegereza bulungi tunuulira bode y'omuvubuka gwe bagamba nti Spicy Diana yatta then ojja amasoko ku bode y'omuvubuka ojolekeze ku ka Spicy Diana akawala akato akanafu Spicy Diana wawayinza okukwata omuvubuka oyo. Mwenna njagala mukimanye nti bino byonna ba mafia be babipanga oluvannyuma lwa Spicy Diana okuyimirira n'omuntu owa wansi. Mwenna mukimanye nti sinkola yange yokola lives emirundi ebiri naye olunaku olwaleero ngenza okulaba nga mafialism emalawo mwana muwala Spicy Diana eyayimirira naffe mu budde bw'obwetaavu naffe tuyina okuyimirira naye. Mu budde waatwetaagira gwe sooka weebuuze lwaki bino byonna bizze nnyo oluvannyuma lwa Spicy Diana okugula ticket ezigulira ezikomyawo baganda baffe abaali basiraanidde mu mawanga g'Abawarabu lwaki lwaki Spicy Diana amala kuteekamu kasente ke mukazi wattu waakiri naye annuleyo abawala 20 oba 10 abakomyewo ku nsi ya waboobwe oba ku nsi y'obutaka lwaki lwaki kakati njagala mukitegeere mwenna nti eno plan ya kulwanyisa Spicy Diana na career ye kugisaanyaawo tunuulira omuvubuka tunuulira Spicy Diana ddala yali amukwatawo nedda nedda bannange ekimala kimala mututulugunyizza eka ne mu kibira kubanga nabagamba bano abambembe bwe baba bakulinako obusungu tekibagaana kujja kutta gwe yeekolera then ne bakwatirako oli nebazanya nebakwata ejjinja limu nebakuba ebinyumi bibiri yeekolera abadde abatawaanya kakati kabakwatireko hightower abadde abatawaanya ne bamanya nti n'oyo tumusenya omulundi gutya gumu ekyo kye bali mu kkola Spicy Diana so mwannyinaze Spicy Diana ebino byonna ebikutuukako bisuubire twali tubisuubira naffe ate otandika butandisi kubanga ebyo bye tubadde tuyitamu naye nkusabenga ekigambo kimu oba ekintu kimu mwannyinaze tovanga ku nsonga yimiriranga ku nsonga yimiriranga ku mazima ekikyamu kiyite kikyamu n'ekituufu kiyite kituufu ne weetaga okununulwawo abalemeddwa okununulwa gavumenti ya Uganda mwana totyanga tekangawo akasenteko yiggibwanga gavumenti oba amateeka ga Museveni ag'ekimpatira naye tokkirizibwanga oba tokkirizanga okuyiggibwa abantu ba Uganda oba abantu ba bulijjo nga bwe nabaga gye buvuddeko waakiri poliisi ekuyigganga naye tokkirizanga ekyalo okukuyigganga Spicy Diana ekyo ky'oli mu kuyitamu kikyo kye tubadde nga tuyitamu bannayuganda bulijjo bantu bangi bateekeddwako emisango emijwetegejweteke His Excellency Bobi Wine bamuteekako ogw'emmundu mu Arua oba gye yakomawa. Abantu bangi Dr. Besigye bwe yali ali mu struggle bamuteekako gwokka basanyu omukazi oba egyo gye yakomawa. Emisango mingi egizze giteekebwako. Bikolobero bingi ebizze bituwandiikibwako. Naye ng'ekyamazima batulanga kwagala nsi yaffe bwe bo n'okuyimirira n'abanyigirizibwa. Kakali naawe olunaku lw'owasalawo obuteefuuka geesirikidde. Lwasalawo okuyimirira n'abantu abanyigirizibwa. Lwasalawo okukozesa eddoboozi lyo ku kkoozi entuufu. Manya nti bano abasajja bino ebintu byonna bibanyiiza. Naye nkusuubiza ekintu kimu waliyo ekitangaala ku nkomerero yo ya ttano. Oba waliyo ekitangaala ku nkomerero ey'olugendo. Bino byonna tujja kubiwangula. Era Spicy Diana njagala nkubuulira ekintu kimu. Olijjukirwa mu Uganda empya ng'omuyimbi eyalina buli kimu eyalina amaani n'osalawo okurisikinga brandi yo oba brandi yo orisikinze brandi yo ku lwaffe abatalina kye bali olijjukirwa kubanga abayimbi bangi nnyo Spicy Diana ab'amaanyi abakusinga amaanyi
abakusinga esente, abakusinga obuganzi, nenge bichamu babi ogera chifura nengolo kubanga, bagende wasali musale n'abawaayo kasente. Bayimbi banji nyabala bebigenda maso mugwanga nti abantu bawambibwa. Bayimbi banji nyabala bebigenda maso mugwanga nti abantu battibwa. Nene bata tuwazika kumarobozi gabu atege tuwawesa na emu ana tugwe. Nova yuno tuwazika kudobozi rio. Webali nyo, webali ledala. Tuli kujukira. Bayimbi manji nyo betuga gawaza. Nenga watutu ukamkasera kwa wetavu na boba tudize kote batudiza. Na yungwe watudiza nga tukubomulanga kwa baganda bafeneba nyinaze. Abali mkufundira mawanga gaba warabu. Abali mkufira mawanga gaba warabu. Spice dana mwanyinaze oli jukirwa. Mwanyinaze wangi oli jukirwa. Chosanya burunji enamba yo atera okoziseza burunji edobo zirio. Binomyo nevi kutukako chitandika butandis chichari chituza bacha kutawanya. Bacha kutawanya neguma chija kugwa walo wano mwanyinaze wange chiwala ngami na yeye mulenzi yatiwa yesi yatiwa na yenkunnyonnyode ne mugandi bana abasajja baba kwetaga basobola okutono bakwatireko mukugandi tunuli ya spice dana no spice dana bwe otunuli no muvubuka dalagala spice dana omuvubuko amkwate wa takati njagala mukitegere mwena bakanda bangi ne banyinaze ndi spicy Diana esawo eno yeta agobu wagizibwa mwe yeta aga amanyiga mwe kubanga taigiwa muntu buntu aigiwa mafia ba mafia abali mukuvunza egwanga lino ne spicy Diana njagala kutegeza ndi zeye kolera itongwa omutunulizi wensonga nyimiride nawe era kukakasa ne kino ojja kuchiitamu. Lwaki bino byonna bizengo mase kuyamba bana abafira abafundira mbawarabu kinegeza walabisa government era state ekulangiridde konti egwomu kubalabe babwe era njagala wetegereze nnyo lwaki ennaku zino ba bloggers ba NRM beba kufudde omugano gokuba spicy Diana lwaki ba bloggers ba NRM beba kufudde omugano gokuba spicy Diana no sinkana abantu abenjawulo nga bawuza spicy Diana kino na kino na kino na kino na kino na kino n'aba family ne batukuga tutesine solumbe olunaku spicy Diana lwagenda okukola chivuru kubanga spicy Diana ye yatta omwana waffe nebira nebirala kamba buulire mmwe Museveni aline enkola kubanga ye yakuba omwana wammwe esaawa eno azenga omununuzi Museveni yakubise olukono mukono guno oluyi noyika n'endusu yone rubala ate nga guno guli mukusisitiriza nti bambi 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 sorry kakati mwamulowooza nti ali mukubatembeete essaawa eno olwokuba baagala okukuba spicy Diana ekigo naye ng'ate abantu abo abali mukubatembeeta oba bali mukubasitiriza mu mugwego obulumi ate be baaleeta obulumi obwo gye muli si spice Diana kyebamulanga tudde kuyimirira n'abantu kubanga tudde mu Uganda okubba enkoko si musango okutta omuntu si musango oba okubba ekintu kyonna si musango naye omusango omunene ennyo mu Uganda gwe gw'okukolagana ne famire ya Kyagulanyi oba gwe gw'okuyimirira n'abantu abanyigirizibwa kamba buli ne bw'osemberera obusemberezi Kyagulanyi baba bakuguddeko omusango era bamaze okugutemulira nti gukusse muvi kakati ne spice Diana kyekyo kyebamuvunaana kuyimirira na Kyagulanyi kutambula na Kyagulanyi mujjukira bulungi nnyo birthday ya first lady nga first spice Diana yomu kubali ba makeup artist oba yali makeup artist omukulu okunyiriza first lady ashanane ye yanyiriza first lady ashanane netujja juzi nayimirira n'abantu nagula ticket ezikunukkiriza obukadde obuna gye misanga egimuvunaanibwa mwenna mukimanyi nti mu Uganda osobola okutta omuntu nga majambere ne bakuwa obukuumi osobola okwogera ebigambo nti abannupu ŋŋenda kubatta ne bakuwa obukuumi osobola okubba n'osigala ng'oyinaayina kubanga ne mu gavumenti ya Museveni ejjuddemu gassaababbi naye omusango gw'otasobola kusimattuka gwe kuyimirira ne Kyagulanyi oba gwe kuyimirira ne bannayuganda abanyigirizibwa gwe gw'omusango gwe gumu gwe bavunaana mwannyinaffe spicy Diana naye spicy Diana njagala okutegeezaako nti kino kikyali kituuza bakyakukola bingi naye kijja kugwa nakugambi yimiriranga n'abantu
wakiri government ye kuyigenga na yenga abantu tebakuyize police kunonyanga na yenga echao techikunonya spice dana sigara kumazima atebuli jo bine ebintu olingizamu bilingize katono notsulira edobozi lyo chechisera kakato imiliye dala kubanga boyogera ofa ne bosirika ofa olijukirwa olisimibwa olokoze sedobozi lyo wolabye obutali bumativu nolokosa sente zo okununula banna Uganda arenja uro abali bafundi amawanga gawa warabu osinze bana abayimbi abeita abamanyi osinze bana abayimbi abeita abane nayinga ate chamazima bafuse gesirikide bafuse bakasiru bafuse bamuzibe kumbere genda maso mugwanga ojanti tebajira banenga bajira biladala burungi nebe sirikide tebayagala kumanya naye gweno ja notugatirako chokanga chisinga kubere chenaku bobaka zindalo olika zindalo kamukarakasa nenga abayimbi betwali rose santi bansonga mizindalo jine jiringeja Elvis such as eja siriki events ejisobolo kasuka obubaka nebutuka kubuli na Uganda na yamazima besirikide tebafuddeyo besirikide tebafuddeyo today katugambe watta kale kitufu watta katugambe lwachi yemajambera zeewero okutta ali abutala we wabukuru lwachi police has the right to shoot and kill yaziki wango omuzira lwachi besibye kugwi Chitakeza, ntibobe njini, beba tanga, bagaro kufunza. Naenga binobyo neri genda maso. Chichali chituza. Chitandika butandi, si spice dana, mubula mubuo. Naenja gana mkutekeze, oja kuchita mkubanga. Today, banda Uganda, bayi milite na awe, kubanga, na awe, wasala wu, okuyimirira. Nabo, chimanye, banda Uganda, bayi milite na awe. Okudiza kuba mwoyo, otuwate, twakuwa amani, noga tudiza ako. Chechisera nape, banna Uganda, tuyimirie nawe, mukasera kano, ako kusomozewa mafialism, ya gara kukakanya karia yo, ya gara kukubachiko, ya gara kumeta. Inziro, kubanga, spicy dana, nakula bango utandika, olika wakato, okubebi imba imba biebi biyo kurapinga, kwa watandika ngo mula pinzi, Spice Asche, je, Spice Bla Bla, je, no ja, mumana wabili kuminena, no kubonsanu, ranenga kana kawala katja kuyimba. Katikari otu chilali, nge tandika, wallahi toba dena nziro yonna to the extent, nganabo wona, abakulumbo batamu with calmness because go wamanya, ogoba chiroto chocha kufuka star. Tewali ngeri yonna, joinza kwata vu, no chisanya woba no chiwa mu. Brandi yo, oba music wo, alinge mva. Manyanti waliwo abamaliri denvezo, oziku watire mfufu. Bazi wemu, kakati mwani nina ze spicy Diana, wesi oru koba, nwela. Na yu kwe manye chindu chimu, tuliku saidiyo mganda wangea hebo Rogers wa the flashlight Uganda. Mkule nge dekao, nisani sokula, nienda kuno onyeako mganda wangi. Atebo maraneno video, njaka rojiteka ku the flashlight channel. Mkosabye busabisira gidde menye kumavi. Ola gaba antu odiensio, chitufu. Kubanga tuinzo ukuda mbiyaru wataba zenda bima nyaba tubuze eti mwakola uchi. Tujikeba na Uganda. Okuyimirira wababa imiri denafi. Tujike na Uganda. Okuyimirira wababa imiri denafi. Okutambula na wababa tambu denafi. Okusimabo abatubereddewo mu mbeera embi wasoka webuze Spice Diana noba Spice Diana bwe asitowa kilomeka oyo gwe bagamba nti yatta omuvubuka y'omuvubuka yali amukoze ekyo ekyamunyiza okumusalira ogw'okufa yali amukoze ekyo so Spice Diana nkubuulira ekigambo kimu bino byonna ebikolwako byebisuubirwa mu muntu ayimiridde n'abantu oba okukolwa ku muntu ayimiridde n'abantu naye gwe manya ekintu kimu tujja kuyimirira naawe mu mbeera yonna mu bugubi bonna kubanga bano abasajja batta omuntu ne bakiteeka bugwe kyokka ne kyannaku ne bagenda eri famire y'omuntu
Ne bagende li famile yomuntu. Bala genti bayimiridde naye bakusikulire fitina. Nga bwemba genti bana basajja bakuba oluyi n'omukono guno ne bakusisiriza n'omukono guno. Kakati naye mwannyina ze spicy Diana. Checho choliko. Siya gadde kono nila wanobudde bunji. Siya gadde kono nila wanobudde bunji. Kubanga, eno video mbade su chiko la record. Nenga wimba gambi, sicha asobola ku recording kuteka video ya doku posting. Peje eno chenasiga doji kore la kukumare bangi, litali gire, libata ambu ulide, ya kuja live na kugire la kwa. Na hii mwanyina ze, Spicy Diana, chicha kukwa, we are with you. Once you attack Spicy Diana, it is an attack to me. Itongwa. Kubanga nzomuntu ayimirira n'abanyikirizibwa. Nangi ndi imirira na ye. Spicy Diana, kino genda kiyita mu gwesoka webuze. Lwaki bonna abali mu kulu wano olunaku olwaleero, babuloga ba NRM, simanya ba Godindiz, simanya nga bani, simanya nga ba Vorongoto, simanya nga bani. Gwesoka webuze lwaki? Basasuddwa bali ku mission. Kujigusa. Kwa hila iti inga chintunti Spicy Diana mutemu nebila. But the fact is, Spicy Diana, I know you. In and out. Nakula bango lika wala katongo dja. Netukule raba na Uganda. Netukutembe ita. Netukufuro muzindaro kwa man. Today, muzindaro kwa badogu tuwaziseko. Tugogirireko ensonga za fe kakati sigenda kukiriza muntu yenna kusanyawo muzindalo gwa fe atera kusanyawo mujunyi wa fe mukasera akobwetaavu subira binje ebijja na ye nsazeo nawe mberengabo Spicy Diana protectinga amainja gonaga kanyugirwa galisoka kubanze tegali kutuka ko mwecho mwanyinaze mukusubiza totamu okulowooza nti tetukuwagala oba twakwerabira ti oba tukusuulidde ggwe mukadde mwotwetaagira. We know you in and out and we know it very well that you cannot even kill an insect. Kakati bakuteekako mukazi wattu. Bakuteekako mukazi wattu ogw'okutemula omwana wali wano simanya Luke Nathan agambye olabika gw'atemula, which is okay. Boba wote wosazeo kuchinteka konti zeni natemula. Chogama zeni natemula Dr. Andrew Takome Kayira. Zeni natemula Tomu Jurunga. Zeni natemula Franka Senteza. Zeni natemula Yasini Kauma. Zeni natemula Nankunda Muanga. Yabatemula. Ye yatemula no mwana. Gweba wa iliza Spicy Diana. Bale kana chwede ni mamusuliro mlambi wakawe mbu Spicy Diana. Spicy Diana. Spicy Diana. Asobola kati Spicy Diana zeye kulea itongo nkwate wawe siku wadde. Ankwate wawe simu wadde we mugenyi tukwata wano. Bana Uganda. Namu muyige okusomera ke bitu betu bateredde mu girasi. Mumate musoba kubisoma lwo musoma biri mu basange biri mu girasi bibalemye. Ono ekimuvunaanisa kuyimirira naffe. Ekimuvunaanisa kununulayo bawala byanunu. Ekimuvunaanisa kubeera mukwano gwa Kyagulanyi ate nga mwannyina wa Kyagulanyi kuba bonna beddirambo ku bazzukulu ba Kayira ga Jule. Okubeera mukwano gwa Bobi Wine oba okubeera munnankyukakyuka musango munene n'okusinga okutta omuntu. Musango munene n'okusinga okubeera omubbi. Nze yeekolera itongwa. Gavumenti ya Museveni eno buli lwena aleeta obulimba nja kujjanga n'ekibujabulula. Bana abambembe buli lwena aleeta obujinga nja kujjanga n'ekibujabulula. Muleke kwagala kusanyawo mwana wa mukazi. You know nothing about Spicy Diana. Mubuze fe bakulidde mu ngalo. Mubuze roja gwakulidde mu ngalo. Mwagala kusanyawo kariya y'omuwala muleke tayo ziraka ate on top of that. Amumulese ngechi sekele lwanti yato omuntu. Ngerinyalie. Mutandiso dimi tetomi. But enough is enough. Spicy Diana mwanyinaze. Stay strong. Chino chija kugwa. Uja kuchitamu. Ate kugwe manye chindu chimu. Bulivu imiya nabantu. Bino biba bisubirwa. Nawe kino jja kukiyita mu mwanyinaze. Sizze wano kwogera bigambo bingi. Nzize kugumya na kula gandi.
tuyimiridde nawe ataize yekolera itongwa ngenda kufukenga buyo amafumu gonna agali mukukanyugira njagaba kangalienga sombosa.